ulize ebigambo bino bya nabbi waffe Muhammadi sallallahu alaihi wasallam. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yatugamba hadisi muziwulya nnyo n'abaana abato bazisoma, akmalu lmuminina imanan, egwayo etya wanje, akmalu lmuminina imanan ahsanuhum khuluqa. Omuntu asinga okuba ne imaani ejjudde mu bakkiriza yaliwa? Yabasinga ki? Ezo hadisi tuzimanyi. Nagamba sallallahu alaihi wasallam, ahsanu nnasu islaman, omuntu asinga abantu bonna obusiraamu obulungi, ahsanuhum khuluqa. Yabasinga ki? Yakozesa ebigambo bisatu. athqalu shay'in yudha fi lmizan, ekintu ekisinga obuzito ekigenda okusibwa ku minzaani yo ku lunaku lw'enkomerere zitowe. Yagamba nti husnu lkhuluq, mpisa ki? Salatu layli eriwa? Mugiwulidde? Okusiba mukuwuliddeko kubigenda okuzitoya minzaani? Bwoba n'empisa ennungi kiba kitegeeza olina empisa ennungi newa Allah. Buli lwoba nga tolina mpisa nnungi newa Allah oli zero, tolinayo kalungi. Subhanallah. Agenda okusinga okuzitoya minzaani, atusinga obujjuvu mu bukkiriza, atusinga obulungi mu busiraamu. Kyekimufuula omulungi, kyekimufuula omujjuvu wa imaani, kyekizigenda okuzitoya minzaani. Tayib, ya man tuhibbuna nabiya sallallahu alaihi wasallam, muffe abatudde wano fenna twagala nabbi, si bwe kiri? Olowooza singa abadde wano wandyagadde kutuulawa? Wanje wandyagadde kutuula naye oba wandyagadde kutuula eri wala nga omulengera bulengezi? Omukwata nako munga. Sahaba omu yagamba nabbi sallallahu alaihi wasallam nti ya rasulallah, zija nembeera eka eyo nendowooza bigambo bingi. Namugamba olowoozaaki? Nanga buli lwentuula eyo nenkulowoozaako nga nziruka nga nzija nkulabako. Buli lwendowooza bwe nti nga nziruka nzija nkulabako. Naye olwaleero ndowoozezza nenzijukirayo essaawa ng'ogenda tukufa otwawukaneko. Ate bwonaaba ofudde goli nabbi, eddaala lyogenda okubaamu lyanjawulo nnyo ku lyaffe, kati ffe tuli kusangawa? Okitegedde? Kubanga sisobola kukola ibaada zokola, sisobola kusiiba bisiibo byosiiba, ndi kusangawa? Nabbi yasiriikirira naye teyasooka mwanukula okutuusa Allah tabaraka wa taala bwe yayanukula ye kennyini naga nti waman yuti llaha wa rasulah faulaika maa alladhina an'ama Allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dhalika alfadlu min Allah. Ekyo Allah kibawaddenga kirungi ku birungi bye nkibawadde. Mujja kubawamu ne bannabbi, buli mulongoofu yenna gwoyagala ojja musinkana, bashuhada ojja kuba nabo, buli gwonna gwetaaga ojja kumufuna. Ekikulu kyenkwagalamu, waman yuti llaha wa rasulah, wuliriza nnyo ebya Allah, owulirize naani? Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam, inna aqrabakum minni majlisa yawma alqiyama, omuntu agenda okuba ku lusegere lwange wano, okutuula okumpi nange wano ku lunaku lw'enkomerero, yani ahsanukum khuluqa, agenda okuntuula wano ku lusegere yewe mpisa ki? Buli omu yandibadde yegomba okutuula okumpi ne nabbi sallallahu alaihi wasallam, okutuula naye obutuuzi. Olaba twegomba mulabako bulabi nga tetumulabangako.
nosaba Allah noga nti wandindaze ku musajja ono nemulabako. Teri kirungi nga kulaba kwani kati ffe tetumulabangako naye ate waliwo abamulabako nga mukuvaawo kwe bwe yavaawo bwati ensi yaddugala yabaddugalira bonna. Bewasahaba bannabi Muhammadi